tukukulisizaayo mu kumulokoote kubale kwavu nnyo tukugamba nti okyali naffe nga tugamba ekisibo twakimaze edda kiyita wakati ekyennaku 42 kubanga jjo olwadde lunaku lwa 21 leero ziri ennaku lwa 22 kitegeeza we are now counting down era tulijja kupanga tukimalako obudde bwonna mu nnaku 22 ezizigaddeyo tubenga tukikubye oluko mu mutwe amanya nkyali Charles James Senkubuge nkyali naye enna Bwire Fede nsooka otubulire then loko otubulire bwe bayegulire lyofunye nalyo lituwe. Tugenda kutandika ne Dr. Sam Nayamba onakola ekyokunywa kya Mukama Nayamba kigula nusu 10 lwokka olwa Uganda nga kyetaaga ojja kisanga mu dduuka eri kuli okumpi oba supermarket yonna ekuliraanye buli lwonywa ekyokunywa kino kiyambako obutofaali bw'omubiri gwo okufuna amaanyi ageerwanako singa oba olumbiddwa ekirwadde kyonna n'olwekyo manyiiza omubiri gwo okuba n'eddagala eriva mu mmere okuba n'eddagala eriva mu butonde okubanga gusobola okwerwanako singa oba olumbiddwa. Dr. Sam Nayamba ngenda kuwa enamba ye ey'essimu bw'obanga olina kye weetaaga okumwebuuzaako oba oba olina ky'ogamba ojja kubanga omukubirako mwogere ojja mukubira ku 0780 17 ana 16 oba sikyo 0757 56 00 ekyokunywa kya Mukama Nayamba kyakakasibwa ekitongole ekivunaanyizibwa ku mutindo ki UNBS mu ggwanga lyattu Uganda n'olwekyo toba mukweraliikirira kwonna nti oba oli awo ekyokunywa kino kiyinza okubanga kikuleetamu obuzibu bwonna. Yes, Dr. Sam Nayamba bwatyo bwagamba. Akatugenda kubanga tugendako mawulire agali ate ebweru w'eggwanga tulabe kiki amawulire gano kye gawandiise. Bwe batyo bagenze maaso ne bagamba tugenda kutandika n'olupapula olwa Guardian amaze okubanga afuluma naye awandiise ku mboozi ey'ennaku. Emboozi eno eraga nti eggwanga eri Amerika likubiddwa nnyo ekirwadde ekya COVID-19 n'olwekyo okusinziira ku bakugu omuganda kyayita amatongo eggwanga lirekeddwa nga likubiddwa ennyo naddala mu byenfuna kwe bakyesigamiza. Bwe batunulira omuwendo gw'abantu abatandise okubanga abatandise abafiirwa n'abo abasuubira okufiirwa emirimu mu ggwanga lyattu erya Amerika balabira ddala nti okuddamu nate okuzimba ensi eno kijja kubanga bwe kityo kizibu kijja kubakosa olwa COVID-19 nti abakubye mu angozi zonna ebyenfuna byeyongedde okubanga bikaluba emirimu gitandise okubanga giggwa ku bantu amakolero agali ga superpower bagamba nti nago agamu ku go ganaatera okudeclaringa okuba nti kakati maavu so n'olwekyo ekirwadde ky'ogera ku mirimu egigudde ne president yabadde ng'alaga ensi balabye kwogera kwa president balabye ennyonyi litubidde ku bisa tezitambula muli wano mukayana boda ennyonyi zitudde nembagamba mwebazenga nnyo technical department yaffe wano mwategedde abakola ku TV ebizibu ebayitamu president yayise ekifaananyi technical department nekiraga ne monitor TV ye netekiraga ontegedde yena aluza tetukirabye nasigala ng'akyagenda mu maaso ng'akiyita ate nga tebamutalina talk back kuwulira nga bamugamba twakibazedde ekyo kiveeko naye asijja kuvaawo no paka lubazemu ne babiragalagako n'ebyo bye tubeeramu. Therefore we thank our technical team nga babeera mu control room kulaga nti embarrassments n'ensobi ezo ffe tugenda bugenzi mu maaso tetubikola. Mpegulire kubadde kyagenda maaso abaana abasoma emirimu George Fuse otulimu mu ggwanga eri Amerika naye bagamba nti n'abaana nabo abasoma kakati kigenda kukyusa system ey'ensoma kubanga abasinga obungi kakati batya okukuŋŋaana baagala kusoma nga kuyita ku online si kugenda kuŋŋaana mu kibiina wabula okuyita ku mitimbagano bwe batyo bwe basazeewo okubanga basoma ne pulezidenti waffe olunaku lweggulo yakikonyeeko kale nti bajja kusigala nga bagaba ebintu bye balina mu nteekateeka okugaba kubanga era ensi ekyuka buli lunaku ate ne Uganda erina okukyembracinga so n'olwekyo bannaffe bwe batyo bwe bategeezezza ensi ekalubye emirimu gigenze gyeyongera okukaluba ate obubbi nabo bweyongera abantu baagala okuba banabo okufaako obufi ne kasita abantu bakyagenda mu maaso nga bakola emikolo egirifomu fedde tumukulisizaayo nnyo ku mukolo gwe yabaddemu mwogerekaani yabadde gwe mwade Mwanjula
yabadde ayanjuliwa Bwire Leonard Musumba Bwire Leonard Omusumba Bwire Leonard abeera brother wo abeera brother wange nti nze na Bwire Leonard ani yabanjudde Kate Nalubega Kate Nalubega mwena tubabuuzizaako nnyo nasanzeyo abantu bayitirivu nnyo abakutumidde era bwe batyo ne banguzisa soda on your behalf ne bagamba nti bwenzijo ojja kundabamu Charles James Google of Uganda yes ne bagamba nti president waffe tayinza kututumira na bigambo ate naffe tuyinza kumuviirako tubabuuzizaako nnyo mwenna babadde mu dduuka liri luddawo eryo mukulu Faruku tukubuuzizaako mukulu Franka ne tiimu yabadde nnene siyinza kujjukira naye tubabuuzizaako mwenna twegamba bagambye nti ndabika nze nkwata ensawo yeeya enzibizi waliwo ebibuuzo binyala okubuuza njala ye oba nedda Samu yabaddeyo nedda mwamuyise Samu yani genda maaso n'ebibuuzo byange emikolo gy'okwanjula mwamuyise mumuwalana mumuteeka emikolo ng'egyo nawe ebeera restricted nkugambye ye eddamu ye oba nedda mumuwalana mumuteeka mukyamwagala era ng'omuntu omulala yenna teri muntu atayagalwa ku nsi emikolo bwe gityo abantu babeera ne bannaabwe okay yetwagala okuvaayo tubagamba nti ensonga lwaki fedde teyali wano naye kitulina discussion eno ngetukota butukuzi twali twogera ku lunaku lwa Friday a lot had happened naye NUP ekigambo tolina sabo gikozesa ekiriwa nti nga ndi mu bibbo ng'oluka kankikusomese ebuganda bagamba nti bakikozesa ku bantu babiri bokka Ssaabasajja Kabaka ne Katikkiro nga amakulu gaakyo tebagamba nti Katikkiro alya ali mu bibbo ne Kabaka abagamba ali mu bibbo Katikkiro n'amulaba ali mu bibbo kitegeeza miru time amasala gatabuse amasala tebagaleetera mu sowaani e Buganda bagaleetera mu bibbo ekibbo ky'enswa ekibbo ky'empombo ekibbo ky'ettooke era nemwe lijje ne balijjula kali bagamba nti ng'ali mu bibbo kibeera wadde okuwona mmere naye ng'oli Ssaabasajja Kabaka oba ng'oli Katikkiro w'e Buganda okay enjobooyi nakikugamba enjoboobi alaze ebifaananyi nga enjoboobi gye ziri nnyo ewaabwe mpitirivu Katonda yatuweesa ebiri abaana ab'obuwala nze nsingamu obubi nze ndabikako obubi katukibagambe nti wano e Buganda omwana muwala alabika obulungi ennyo aba ayitibwa enjoboobi kati enjoboobi andaze ebifaananyi wano ng'enjoboobi ezaabwe gye ziri tugende ku kirala tuyingire omulamu wagafu olunaku olwaleero oba okyatuwaigulira limu okunoonyereza mu ggwanga eri America kugenda mu maaso nga kulaga nti Donald Trump takoze kimala ku kirwadde kya COVID-19 era still kiyinza okukosa akalulu ke okusinziira ku biriwo nti abantu bonna balayira obutamuwa kalulu mukawa Biden bonna ensonga bazeesigamya ku kirwadde ekya COVID-19 engeri gye kibakubyemu okunoonyereza gye buvuddeko kwalaga nti ebitundu 49 ku 100 birowooza nti President Donald Trump wabula ate ne bagamba nti ebitundu 43 ku 100 ne bivaawo ne bigamba nti agezezzaako okubanga aliko ne kyakola wabula ate okunoonyereza kunene okugenda kukendera buli lunaku kwetwogeddeko kwakolebwa mu mwezi ogwokusatu si March ne bagenda maaso nate ne baddamu okukola okunoonyereza mu mwezi ogwokuna nga emiwendo gigenda gikenderako paka kati we tuyimiridde abantu ebitundu 52 ku 100 kakati bagamba nti President Donald Trump ekintu kino ekya COVID-19 ekyamazima kyo akikutte bubi kibulamu yensonga lwaki nekibanga kigenda muleetera obuzibu mu kalulu akajja
abantu akiraba nga mukulu yiga wabyadda bino nga temunabeerawo bamutula akalulu lwa kolera yatulumano mu Kampala kolera nakwata abantu yajja tugenda mu kalulu generations era mukulu yiga akalulu nekamumega lwa kolera yalumba Kampala kale ne Trump wabanga kino kimulumbye naye ne President Museveni naye tumwogereko COVID-19 ate naye COVID amutya bulala yayambadde masiki nemutta n'obulago anti naye yebale mukulu munego ojugira butwali nga tutudde wano ne tukayana lwe yagenda ku mikolo gya NRM n'ayogera nga obulago bufu ne tukayana you remember kama president tali supposed kuvaayo ng'ali bw'atyo kiyakiwulira mukama yebazibwe yabadde n'okugenda ejjinja ku Saturday n'asindikayo vice president n'okwogera nekyava kwongeramu olunaku ng'obulaga ayagala mala okutereera ayogere nga ye president bw'eggwanga ayogere ng'eggwanga gamba nti ayogere ng'eggwanga terimuteebereza nti engeri gye yaliraana mukulu munne oweeri ate oweeri yekintu yakinyooma yakolaki yamutya naye mbu yeesibye masiki eri very hard nange Uganda yampa masiki 3 naye mukuyo eri very toyinza giyisaamu ddoboozi okugira ngu oyagala eddoboozi life katoze yagenze nayo enkwafu naye munne tetumulaba bwe mumukwata pombe Magufuli kyalira tabulasi nono yeesabise anti buli muntu okukkiriza kwe kyekukugamba kati njogeranga mukkiriza okukkiriza kwe kyekukugamba kiwa omuntu ow'omunda amaanyi omuntu ow'omunda n'abako ne kya resistinga n'oyitawo kati president yakyaddeyo pombe bangi omukkiriza mu nsi endala bamala mwekebejja anti ennaku zijja kumala kuyitawo with his laxity yobutagala kwambala mask ensi yonna yonna amateeka ga kwambala mask ensi yonna amateeka ga kwambala mask kati watu zambadde mateeka ga kwambala mask ojja kusigala mu Tanzania yo obeereyo munamwetaaga nga muyita okay Robert Mutebi omulamu gwaffe ogwaleero emiriro egisaanyaawo ebintu okulwanyisa omuliro mu Uganda weebale kuba Robert Mutebi ng'oli mu kitundu ekyo tuwe ekigenda mu maaso kyekiriyo mbalamusizza mwenna abakeredde ku Soul TV enkya ya leero Fedi Nabwire nkulamusizzaako nnyini ddala mukulu Charles James Senkubuge nkulamusizza nnyo nawe ali mu studio simanyi gwe mwaka gwe wali Makerere nojja kubanga ogutugamba naye ffe e Makerere twaliwo 2025 gwe mwaka gwe twali ku university wano e Makerere era nga tweyagaliranga nnyo wano wetuli wali waggulu we wali obolyawo faculty mwe twasomeranga twali wano mu arts we twasomeranga era wansi wano we wali ate we twatikirirwa mu Freedom Square 25 sisobola kugwerabira nga waggulu wano ate ng'ovudde ku library wali waggulu wano we wali ekizimbe ate mwe twagendanga okulayika tukiri yalinga ebintu ebisinga obungi nga ogyeko okugendangamu abakuliranga departments ez'enjawulo naye wetwogerera bino nga ekizimbe ekyebyafaayo Abannayuganda bangi abayiseeko mu ttendekero lino eri abayivu nga bwe limanyiddwa Abannayuganda abayiseemu ateri atamanyi kizimbe ekino ateri atayitako mu kizimbe kino akyogenda maaso n'okulaba Ivory Tower nga bwe kimanyiddwa kyakutte omuliro mu kire kyakeseza Sande era nga Matongo Merere nga bwogenda maaso n'okulaba ekizimbe kibadde kirina partitions ezisinga nga za wood ebintu ebisinga ebiri munda bibadde byakolebwa nga byambaawo kyovolaba nti omuliro bwe gwakutte ate gwegazanyiza nnyongo gyeko ekyokuba nti oba oliawo roofing n'ebirala bibadde byambaawo nga zikaddiye nga omuliro bwe guzikwata ate zisaanawo busaanyi naye kyonna kyagenze maaso nekigwawo ekiro ekikeseza olwaleero atufunyeeko oba oliawo signals nti wabaddewo omuliro omulala ogutandika okulaba nti kuwaaka naye ate olaba nti poliisi ezikiza omuliro ne poliisi oba oliawo ekakkanya kye bayita obujagalalo abakyali mu kifo kino okulabika nti oba oliawo batangira obutonotono obukyasigaddewo okulabika nti nabwo bugenda mu maaso n'okusaanyizibwawo nabbambula w'omuliro eyakutte
ate ekizimbe kino kyenkugambye nti kyaba yafaayo nnyo mu byenjigiriza by'eggwanga Uganda. Ivory Tower nga bwogenda maaso n'okukiraba kyaweddewo ne kiggweerawo ddala anti n'ofiisi eya vice chancellor yennyini bw'otunula waggulu nayo yaweddewo. Tewali kintu kyasigadde mu poliisi ekyali wano okulabika nti oba oliawo batangira abantu okulabika nti bakisesinga ekifo kino okunoonyereza ku kyagenda maaso nga bwe mutegedde nga batugambye nti bakyagenda maaso n'okunoonyereza. Poliisi egamba nti erina beesonzeeko oba oliawo beyinza okulabika nti babakutte oba bagenda maaso n'okulabika nti babanoonya abakwatibwe. Pulezidenti bwe yabadde ayogera olunaku olw'eggulo yagambye nti amawulire gafuna galaga nti wabaddewo kye bayita negligence. Ebyo bye biri wano nga mugenda maaso n'okulaba naye nga motoka za poliisi ezizikiriza omuliro 2 zikyaliwo era nga n'abapoliisi ab'ekitongole kino ekya fire nabo mugenda maaso n'okubalaba nabo webali wano okulabika nti ate bakwasaganya ebiyinza okugwanga tebiraze. University y'e Makerere kyekiyongobero ekiriwo yembeera eriwo ssaawa zino enkya ya leero nga bino bizzeewo ng'abulayo ssaawa busaawa pulezidenti ayogereko eri eggwanga era nga pulezidenti era yasinzidde mu State House e Nakasero ate nategeeza nti ba finalists bonna mu institutions universities oba oliawo n'amatendekero aga waggulu gonna bagenda kubanga baddamu okulayika nti basoma. So abanaffe abagenda okusooka ku university abo ab'emyaka egisembayo kino kyekifaananyi ekituufu kibagenda maaso n'okulabika nti balaba oba basanga wano ku university wetuli osaawa zino. Makerere University kyekikangabwa ekiguddemu ebyomunda byo tetujja byogerako naye nga ekituufu kyekyo nga bwogenda maaso n'okulaba tugenda kubanga tutukulaga kapande kano akalaga ebintu ebiri mu kizimbe kino. Akapande akakaliko badge eya university akalaga oba oliawo ebintu ebibadde mu wano naye ng'okusinga finance n'ebintu ebyekuusa ku records byebimu ku byajjiridde mu muliro guno. Tebatukkiriza kusukka kapande naye nga twagala tubalageko kapande ako kokka ebikaliko. Ngenda kusaba afande bw'ananzikiriza sigenda kuwa kisesinga eri ngenda kulaga bulazi kapande kano. Afande jambo sa yeah. Embeera yeeyo omulabi waffe wa So TV gye twagadde okulayika nti tukulagako eno ebeera scene of crime tetukkirizibwa kulayika nti tujja kisesinga ne tuwagadde oba oliawo tukulageko ku kituufu ekiri wano ku University e Makerere gowe naagenda maaso n'okulabika nti otulaba. Embeera yeeyo eri ku university naye nga abantu bo abakozi wano n'abantu abalala ku university bagezaako okulayika nti bajja okulayika nti bakwasaganya ebintu ebirala nga bagenda maaso n'okunoonyereza. Charles James Nkubuge Fedi Nabire nsaba munzikirize mbawe omuzindaalo ngenda kubanga neetoololako eri sayidi ate mbalageeko sayidi endala eya wano nga bwewayimiridde kuba kati wano tubalaga nga wakayingira university nga wakava ku faculty ya arts neya social sciences ng'oyingira booti kakati katugendeko ate eri ku sciences side eri wali main library ate tubawe view endala eya butya ate ekizimbe kino bwe kyakoseddwamu. Nyinza okubanga sigenda kuddamu kwogera naye tugenda kubanga tubawa ekifaananyi ekituufu ekya gundi ez'enjawulo eza ekizimbe kino ekyakutta omuliro. Kambaddiza omuzindaalo mugende maaso n'okukubaganya ebirowoozo naye nga Uganda bwetyo ate bwetwasanyaladde olunaku olw'eggulo nga lwabadde lwa Sande. Omuzindaalo kangu baddize nze kanneetoolole mbalage ate butya awalala sayidi ne sayidi bwe wafaanana. Tweyanzege Robert Mutebi agambye nti agenda kubanga asigalako atulage. I know that place so much. Natambulayo emyaka mingi ku ngandi student wansi mu Freedom Square basooka otukwira tear gas nga tetumanyi nti gavumenti emulina. Twamuwuliranga mu nsi ndala kati ne bamuleeta nga tebatugambye ne batukuba tear gas n'adduka okuvaawo paka Kawempe nga kiki tear gas olowooza bakukubye eki twatya nnyo. Mwamunaabamu naki kuba bakavumbula ennyaanya mwe mwamukola mutya? Agenda mwaguma n'aba agenda twagira bweta amaziga ne gajja nga twatya nnyo ne tuvaayo. Tukugamba nti memories ziba nyingi ku Makerere University nnyo n'ekitiisa kyekyo ti ebintu by'olowooza nti biyinza kukwata muliro omwana tukubikwata.
omanya ebintu bino eby'omuliro mwami Senkubuge factors nyingi eziba zeetoolodde tewali omuntu avaayo n'agamba nti ennyukuta azigezeeko tuzirengere bulungi titubadde tetusuubira kubanga omuliro gugenda kwata wano oba gugenda kwokya wali oba gugenda kukola kyaba yerimbye ekisookera ddala n'ennaku zino eno tuli b'amasannyalaze wirings ezikozesebwa ekyo ekizimbe bongeramu wiring anti kakati generally generally ne generally tetujja kugendayo wiring bagikola dda nebu extension bwe mugula omuntu bamugamba kano ka extension ka 7,000 kano ka 5 kano ka gumu kitundu nalabako gumu kitundu excuse me anti kati ne wiring yaggwa naye biri eri mu ceiling waggulu emmese zisiba zeetalira eyo n'ebirala jukira nti wires emmese wadde zitambulayo kuwa kebe zakolemu omwo British government emmese tezinza zituukako tudde ne kubizimbe n'ebino bwe mulina obwo connection obwo bw'adaputa wali bw'adaputa buhiitingira ddala ssebu kati oyinza okwerabirako ka adaputa bw'adaputa ne kahiitinga nga kali ku lupapula lw'amawulire ne lutandika mpola mpola ne lukwata omuliro. Yes, it's very possible ka adaputa so zino charger ehiitinga n'ojuulira etabuse ne sparking neyabika akaliro ne katandika mpola mpola. General gadgets ezisinga ennaku zino zonna zihiitinga. What are we saying? Nti laba ebintu by'okozesa awaka tandikira ku simu yo kimanyi nga tugezaako okulwanyisa omuliro kiki ky'okozesa awaka amasannyalaze ago g'olina neighbor yagakuwa atya ani yagakukusa okugajja mu nnyumba ya okugateeka ku Z waliwo emboozi gye twakola wano gye buvuddeko ey'amasannyalaze agali gakubya abantu ku kyalo naye nga bw'otunuulira ennyumba ziri n'engeri gye bali bakonnekitinze bagayisa wansi nga mu butuufu Katonda yali asaasidde bagayisa wansi wa ttaka ate wansi gye bagayisiza waya teziri straight bazigattirayo ne basibako bigamu buli olinnyako kigamu ne kiba nga kivaayo bannange kati tetu ku masannyalaze tuli ku kulwanyisa omuliro mu Republic of Uganda naye biki twagala obajjukiza historically ebintu ebiyidde wano buli muntu n'akwata ku mutwe ekikulemberamu byonna Makerere yayidde n'ekikulemberamu byonna Masiro g'ekasubi ekyo kyatiisa nnyo abantu wano ng'amasiro gayidde bwe tuva ku masiro ag'okubiri ni order ey'okutiisa Makerere University Ivory Tower naye eri ku mwanjo gwa kumpi ne tugenda ku Bulange ndoza eri mu kifo kya kusatu ne tugenda ku King's College Buddo kifo kya kuna ne tukatugenda mu masomero ag'enjawulo agayidde ne tukaluleeta zi Hamu Towers obutale obuyidde amabajjiro waliwo abaleeta ebintu byaffe okuva ebweru Sarabedi naye yakwata omuliro Hamu Tower nkugambye historical events places waliwo omuliro gwa Paaka Yadi tuzingidde mu butale ogwo gwali mungi nnyo kakati ffe tetuze kwogera ku miriro egyo tuze kugamba omuliro ogulwanyisa otya step esooka bw'oba ozimba olina okujjukira soosi y'amazzi ag'ebweru amaneneko tetukibira kino ku nnyumba yo gy'ozimbye entinda okujjako ng'oli mugagga nnyo oyinza otuteerawo water hydrants ezo ziba nnene nga kiri kipayipu kya water ekya fire brigade bajja ne bakisibako busibi ne batandika okukuba naye ngaeyo space eriwa ekyo ku nnyumba domestic house tetukisubirako kwana amazzi agajja bakulira kapayipu baka 12 kubanga jjukira nti bwe twogera ne ku butale nabo buzze bujja naye nga obutale buno abantu bajja ne beesomba omu ku omu paka bawera 1,200 ate nga wonna emidaala guno gyeriranye nnyo naye kati mu kifo ng'owino tuzisuubirayo natutandikire ku keewandege yake bakazimba weeziri gavumenti okuba nga weeziri
ate n'abawoota bateekwa okuba bamanyi we ziri tebandibuzenga simanyi oba otegera kyekugamba yes gano amazzi gabeera mu ga National Water and Sewage Corporation gakutaasa miriro nga gibaluseewo nti bwe mujja teweetaaga motoka kukyooka gijjuza bajja ne basibako busibi ne batandika okukuba amazzi naye abawoota yate kubanga amanyiiwo ti awaliwo water hydrant yaffe awaliwo egindi waliwo wano ziriwo nnya nga tebawa mantampamante tubuuza mu university y'e Makerere mulimu mmeka kubanga ekirinaanyawo is the main library anti twandibanga library mulimu ebitabo byaffe byonna bye twawandiikanga theses emiriro gino girimu ebika waliwo gye batuleetedde wano tugiyitemu tulabe oba Makerere ebadde yina kimu ku ebyo oba n'egizze gikwata bagamba nti omuliro baguclassifyinga mu classes 5 class esooka gye bayita class A gwe muliro oguva ku wood zembaawo gutwali nagwo fabric zibangoye paper gutwabadde nagwo trash plastics guno gwe muliro gwa class A kati omuliro guneeno okuguzikiza osobola okukozesa amazzi oba mono ammonium phosphate okuguzikiza bwegubanga gwamaanyikwera na ammonium phosphate kakati twale tuyina amazzi naye ate n'amazzi nago nga temugayina waliyo class B ey'omuliro guno omuliro gutera okuva ku petroli oils langi kerosini ebika by'amafuta ne gases ogwo muzibu nnyo gwe muliro gwe batadde mu class B katulabe omuliro guno eno bagamba nti gutera kulumba mu makolero so n'olwekyo omuliro guno ababeera balina ebifo ebirimu ebintu bwe bityo balina okwerinda na nga tebataddewo kikiguzikiza fire extinguishers bwe guba nga gwakatandika kati waliwo omuliro gwe bayise class C guno guva ku masanyalaze ebyamasanyalaze oba oliawo n'emmotoka bazigrouppingiddemu transformers nazo bazitaddemu ate nga bagamba nti guneyo nagwo guli common era mu makolero okusinga ku nguudo omuliro gwa class D gulimu ki ogwo gulimu langi naki guno gulimu langi ogwova ku class C class C gulimu langi n'amasanyalaze ate gulimu n'ebidduka the motors kubanga amasanyalaze muguli ogw'e Makerere nagwo kireko gabaddemu muyinza oba si gwe gwagatandise ne gabaddemu kati n'ogatta ebiri Makerere yagase A ne C kati C eno ekisookera ddala balina okudisconnectinga power source kyekisookera ddala ekyokubiri okozesa non-conductive chemicals ezitakwayita mu masanyalaze gakubanga amasanyalaze mwegali amazzi agakulukuta gakyagiri connected ne gajje ne gakuba abantu ne bafiiramu yes waliwo class D class D ey'omuliro ekolebwa gutera kutawanya magnesium yatera ogufuelinga magnesium aluminium potassium titanium ogwo bagamba nti gwa bulabe newankubadde guno omuliro nagwo gutera okuba obuzibu ennyo ku metals by'ebyuma kakati bagamba nti omuliro guno bwe guti bwe guba gulabiseewo okugujjako oba okuguzikiza bakozesa dry powder agent gubakozesa dry powder not water not your blanket wabula si nfuufu class K omuliro omulala gwa class K yes gibadde 5 eri D twayogedde ku class A class B class C class D then class K guno gwe bayita cooking fire okusingira ddala gutera kukosa before awategekerwa emmere omuliro guno eno atulabe eno wansi omuliro guno eno gutera kubanga gwenyigira mu bifo ebirimu giriisi oils ezikozesebwa mu kufumba
vegetable fats ndowooza oba ge masavu ge bajja mu butonde bikibwe bityo ne animal fat guno omuliro kwe gutera okuva bakutadde mu classic ke butto twaliza awamu bagujjawo batya guno anoonye engeri gye baguzikiza bakozesa wet chemical eyo yeeriwa mazira agabulijjo nege mazzi tebeera chemical mandi kugambye water handwe gamba water so kitegeeza nti otegede emiriro eriyo emijijo mingi gya mirundi 5 miramba ne kati awo gimaze okubalukawo gizze okulwanyisa omuliro tekutandika nga guzze ffe tutegera kyekugamba okulwanyisa omuliro kutandikira mu preparation. Number 1 bw'oba ozimba olekawo ekkubo lya ambulance kikyazikirizanga obutale ne bugwawo nga ambulance zituuka naye nga tezinawe ziyita kutuuka ku power source kugukuba. That's number 1. Number 2 bw'obanga ozimba ozimbisa material ki material gye bakozesezza kasubi tumuzi kakati tetukyasuubira kuddamu kukwata muliro. Baba batugamba bafunye chemical bafunye eddagala langi ne bafuna material ezitayitamu muliro kyomuliro bwe olutuukawo bwe guti nga guzikira tegulina kutuukawo. That's number 1. Material zozimbya paint gyeri etekwata muliro ogisige ku britizo ogisige ku bisenge ebyo naddala eyo eri expensive naddala eyo awasubirwa okuva omuliro nga mufumbiro nga mu garagi nga mu kisenge kyo sigayo paint etekwata muliro. That's number 1. Number 2 gye bali abatunda firefighting equipment, fire extinguishers. Do you have any Makerere wagazi ne abo bandi balina automatic firefighting equipment mu corridor zaabwe sensing omuliro ne zebalula zokka kulwanyisa kumanya nti eriyo omuliro ne weetegeka okugwanganga ebiro omuliro we gwakwatiramu essomero lya Buddo bakola drive ey'okusomesa abantu ku butya basobola okulwanyisa emiriro mu biro ebyo ne bakifuula kyabuwaze buli institution okubeeramu ne fire extinguisher. Naye kakati fire extinguisher weyambira nti askari ali ku duty omuliro agulwanyisa nga gwakatandika actually kyenerabira ekimu kyokka mulina okubeera ne fire alarm nti bwesensinga omukka nga yeteekako ate kerina kubanga eri very light tinabana abanywera sigala mu office ebeemuwulira nekuba alarm oyagala kuba sigala mu office zammwe teeka mu gundi eyo machine eyo smoke detector. Anti kati kiba kitegeeza nti ebizimbe ebisinga obigobye mu kibuga Kampala kuba ebisinga by'abayindi banywerako obusigala by'abachina banywa busigala bannaffe baneno baani kati awo kitegeeza naawe waliwo akafaawo awo ku bitaala awo ebya Kampala Road bwogobye kubanga we banywera bishisha byani byonna neze kugamba ekigambo kimu kyokka nti bw'obeera ne fire detector smoke detector newulira smoke naye yeyawula kati mu katale that is a big fire obutale obusinga bafumbiramu ate balaudi obutale obusinga bafumbiramu ndi ku necha y'obutale bwaffe kuba nabo badde nga bukwata emiriro bano abatunda obubaani nabo bayita n'ebyoto byabwe beetolola buli wamu nga bagira kati ebe n'akaaba bamaleko emirembe buli ddakiika pozi tugambe nti institution nga Makerere yandibadde tebulamu. Makerere teyinza kuyitamu ate alaamu eyo ekuba ebeera very loud university yandibadde egolokoka ne polisi yeyeyita yukaleka nti waliwo ekikyamu Makerere yalamu ye Makerere. Naye n'ekirala omuliro guno bwe gwakutte abadduukirize that is the side ya faculty of alimanju wa Kizimbe emanju wa Kizimbe that's Makerere University enjatika ziizo
Robert Mutebi okusinza ekizimbe nga bw'okiraba kigenda kuddaabirizibwa oba kigenda kumenyebwa eyo neyanzizza nnyo neyanzeege okulabika nti mbaddidde katono nnyo nga sinaba kuddamu Charles James Nkubuge kyombuuzizza abantu abamanyi simanyi oba mpulira bulungi kati njagala abalaba So TV ate mbalageko nti kati ssaawa zino tuli manju wa kizimbe kino bamanyi University y'e Makerere oba batagitegeera bulungi ku mukono gwange ogwa left we wali church eya St Augustine era nga kono chapel eya St Augustine ate ku ddyo we wali St Francis kwegamba wano waliwo ate engeri ya kanisa wa masinzizo abiri St Francis then St Augustine abiri ddala makati gachiachi eno bino byonna bibaddewo nga president tanalangirira nti ate agenda kubanga agulawo amakanisa ayagaguddewo oba masinzizo dakiika ntono nnyo nga obolyawo bino bimaze okugwawo. Olina ekibuuzo kyombuuzizza obanga ddala kikyasoboka okulabika nti kikozesebwa kaneesoloseeko mpolampola ne manju walabika tiwali poliisi eri batuganya okuyingirayo naye nga njagala okutegeeza nti ekituufu kiri nti okusinziira ku muliro gw'endabye butya gwe gwagutte ekizimbe kino balina kuddamu kuzimba kipya balina kuddamu kuzimba buzimbi kizimbe kipya kubanga naye bw'otunuulira ekifaananyi ky'ekizimbe ky'ekifo ekyakuta omuliro olaba n'enjatika ezo zonna olaba nti kyafunye cracks jjukira eno kalina si nti kintu kya wansi musobola okikuba sementi omungi ne olaba nti kyafunye cracks ate bw'otunuulira amadirisa agamu kati wano wetutuuka olaba mukyalimu n'omukka kitegeeza nti omuliro tegunnaba akuzikirira ddala olaba nti mukyalimu omukka naye nga bw'otunula olaba cracks ezo ezazze mu kizimbe kino kitegeeza nti okukiddamu okukiddaabiriza n'okiteekamu abantu ate bayinza okuba nga barisikinga obulamu bwabwe nga bwe tugenda maaso n'okubalaga nti kyagonze nnyo nnyini ddala oba oliawo kibaddemu ebintu bingi nga bakizimba nga tekizitowa abakiteekamu wood okusinga kyandibanga ekyo kikiyambye n'okuwangaala okubeerawo paka emyaka gino kubanga wood tazitowanga concrete obanga amatafaali partition zonna zaadde za wood kibadde a bit light munda naye kaakati olaba nti omuliro gwakyokereza ddala ne gukiyitamu nga bw'ogenda maaso n'okulaba kubanga omuliro ogwokya amabaati ne geefunya nga bw'ogenda maaso n'okugalaba kati ssaawa zino omanya nti gwo gwadde gw'amaanyi nnyo naffe tulisikinga ndowooza okukisemberera kubanga olaba enjatika ezirimuzo nyingi poliisi buli dakiika eziyitawo ngenda okulira nga ate ekolezeza ebimotoka byayo eby'amazzi okulabika nti oba oliawo abongera okupampingamu amazzi naye nga wano we tuli olaba nti wakyavaawo omukka akitegeeza nti tekinnaba kulabika nti akikalira ddala kati otunula mu ddirisa lino wano ndowooza mukiraba bulungi olaba omukka oguvaayo abakiteekamu partition ezo ziraba ezo gabadde madaala ebyo ebyuma byolengera munda ebyo bibadde bikonekitinga amadaala abantu kwe bambukira naye nga galiko wood ng'abantu bali si nti amadaala bagazimba nga ga matafaali kyonna kibadde ng'ekikalu kati nga gundi zaakyo zonna abagenda batematemamu nga bakozesa obubaawo obwo obw'ebbeeyi obulungi kyova olaba nti omuliro we gwakutte gwasanze kumpi wood mwereere era kyova olaba nti na buli kati gukyagenda maaso n'okulabika nti gwaka ekizimbe kyonna kiriko kyonna olaba nti kyonna kikijja na kuyiika maaso eyo kibuyaga bwanajja ow'amaanyi olaba njatika eziriko tekijja kubanga kirama kijja kubanga kiyiika okiraba cracks eziriko zo z'amaanyi nnyo ezitakisobozesa kulabika nti kiddamu okuwangaala ekikyakiyambye nti waliwo emiti mingi giziyiza ku mpewo oba oliawo ey'amaanyi eyinza okkunta n'ekijjawo naye nga bw'otunula wonna wano we tuli olaba nti tiwakyali kye bayinza kulabika nti ate baddamu okulabika nti baddaabiriza kirina kulabika nti kiddamu buzzi akuzimbibwa amadaala ge mbategeezeza ageego gonna ebyuma biraba nti byefunyizza ebyuma munda kabira nti byefunyizza kitegeeza nti omuliro gwabadde gw'amaanyi we gutuuka okufunyiza ebyuma bwe bityo kitegeeza guba gunafuyiriza ddala ebisenge era nga bulaba nti
tiwayinza obutabeera chance yakuddamu kuddabiriza kintu kino ekizimbe kyentegeeza kino ekya Ivory Tower ne balina kutunuulira ku planning kadde ne baddamu ndowooza ne bakizimba buto nga bwekyali anze kyendowooza kuba kyakutte saidi zombi eastern ne western wing zombi muliro gwazikutte okujjako kana ak'emmanju akatono kano akabaddemu ebintu ebyenjawulo ako ke kasimatuse naye olaba nti amabaati go n'ebyuma n'enzigi byonna nga bw'obiraba byefunyeza byonna ne biggwerawo ddala okiraba nti kitegeeza nti gaade gw'amaanyi nnyo nnyini ddala gwa blowings kumpi buli kimu ne kiba nga kyayise nga bw'ogenda maaso n'okukiraba gwena ali ku SOT TV naye nga ekituufu kiri nti omuliro gwo gukyalimu mu kizimbe munda omukka gwo gukyavaamu ebikyasigalidde birabika gyebiri ate eno sirabayo poliisi nti sayidi eno gyeri naye sayidi eri maaso gyebali abagenda maaso n'okulabika nti abagezaako okukola ate kyebasobola okukola okutaasa ebitonotono ebyandibanga bikyasigaddemu byesirowooza nga mwebiri kubanga muliro gwakutte empapula ne gusaanyaawo kumpi buli kimu munda nga bwe tugenze mu maaso n'okubalaga n'ebitanka z'amazzi eziri eno olabanga nazo ate omuliro gwazookeza kubanga wano waliwo obaoliawo kuyinza okuyita akapampu akadde kapampinga amazzi nga in case nga baliwo obuzibu mu kifo kino neolaba ne tanka zonna ate omuliro gwazookeza ne guzisaanyizaawo ddala emu yokka yasigaddewo naye nga ebisigadde olaba nti byonna byaweddewo kati wano tuli ku ground level ey'ekizimbe kino naye olaba butya bwe yakoze emmanju kyombuuzizza kyekyo kyasijja mu Senkubuge asisuubira nti waliwo chance yonna ey'okuddamu okuddabiriza ekizimbe kino ate akiddamu okulabika nti main hall ke kakayitamu akava ku main kizimbe atwage ku main hall bayo yasigaddewo akozi baagala okulagako wano ku main hall yo main hall yasigaddewo tiyafunye buzibu bwonna kano akava ku kizimbe okulabika nti extendinga emabega ako kasigaddewo ekiyayambye n'amasinzizo agalinaanyeewo ate wali kyakoseddwa ku birinaanyeewo naye nga yo main hall yasigaddewo era ekyali ŋŋumu nga bwogenda maaso n'okugiraba eyo tiyafunye buzibu bwonna obuzibu bubadde eri ku offices mu administrative wing eyo wabadde obuzibu ate obwamazeewo ekizimbe kino eky'ebyafa nga mugenda maaso n'okulaba naye nga omukisa gw'okuddamu okulabika nti bakiddaabiriza sigulabawo n'omulundi n'ogumu kubanga kiyinza n'okuyiika nga tebannatandika nakukijjawo kyo kyokka na kyokka kirina cracks nnyingi ate nga z'amaanyi bw'otunuulira waggulu yo olaba nti wali sheki empewo yokka esobola okulabika nti akantu konna eka sindika ne kagwa naye katulinde president Mukyala Museveni minister of education yagambye nti kino kibawadde ate wadde nga kyajjidde mu buzibu Mukyala Janet Kataha Museveni yagambye nti kibawadde chance eyokulabika nti baddamu okuzimba buto Makerere University bagenda ku reconstructing Makerere University kyebadde ategeeza ndowooza nti ebikadde bingi birina kuddizibwa bujja okusinziira ku statement ye bwe yabadde wano olunaku olw'eggulo ng'agenda maaso n'okuaddressinga ekizibu kino ng'agenda maaso n'okulambula ebyagudde wano ku university katulinde oba oliawo faculties enkadde zikyali nnyingi bazimbye ebipa bingi naye nga n'ebikadde bikyalimu bingi faculties ezasookawo zo ziri mu mbeera mbi nnyo ddala era simanyi ekyazijja mu Senkubuge kati ngwenga Munnakatemba asimanyi kyoyinza kumbulira singa omuliro gukwata faculty eno eya department eya drama music dance and drama MDD ye faculty esinga okubeera mu mbeera embi ku university mwaka ku mwaka ndowooza naawe okamanya wansi wa Freedom Square akali mu mbeera mbi awo nabazimbyewo ebizimbe ebipya abeconomics bazimba bonna bagenzi bazimbawo ebizimbe ebipya nawali wansi oba oliawe wali swimming pool awo nabazimbawo neko kasigadde wakati ate nga kali mu mbeera mbi nnyo nnyini ddala ako ka faculty aka MDD ndowooza byebimu ku bizimbe ebintu ebikadde ebikyali mu university eno byoyinza okwogerako ndowooza awonjulira abo katuukako oyinza okwewuunya nti kali ku university eno okuddamu okuddaabiriza kiyinza obutasoboka naye okuzimba akyo kyemmanyi kijja kusoboka kubanga gavumenti yeeyamye kambaddiza omuzindaalo kubanga eno gendi tebanzikiriza kubeerayo naye ate bakuuma miryango emmanju tebakuumayo omuzindaalo ngwadiza Okay, tuyanziza naye nze sali mu faculty ya MDD faculty yange ya arts side eno gyoliko naye the other side yeri faculty of arts
naye senga badde solo gitulaga wandigenzeyo no gitulaga awe nasomera literature ne tumumalayo ne tukunkumuka bukunkumusi. Timothy Wangusa was my lecturer at that faculty. Mary Karoro Kurut kati minister naye yali lecturer wange n'abalala bangi nga tusoma literature nga bwagwanidde okwanga tambula ne hall eyo naye okuba nti yawonye nakyo kirungi naye kiri ekirala omuliro gukyayaka bali eri bayimiridde fedde bali eri abasirikale bakuuma omuliro gubatulaze omukakasira ogulaba another fire is going to break out. Kitofu empewo egenda kufuuwa mugumu ebiri wadde muwaaka emmanju eyo amazzi gabaweddeko. kati nokuba nti bakuuma miryango yokka nakyo kiri fani. Feesi y'ekintu wano mu Uganda kiri common omuntu amaliriza ennyumba mu maaso naye kyetoolola emmanju ne mu mbiriizi kekawonera kasokera ddala okulaba n'abantu banaaba nnyo mu feesi naye mugongo mpozi nga tewakula na bamaama bali abakebera obukongovule ne kongovule bw'omusumba wandibuvuddeko bakuutawo bwenange ekoli kebera wano mugongo wano tubagamba is very bad. Tubadde tukugamba nti bw'oba ozimba you can put precautions munawe kenyini mu bwongo naddala ng'ozimba ekizimbe kinene eriyo equipment zetukozesa nga ziziyiza omuliro okutambula ng'otakinga precautions fire butakwata langi gy'osiigisa gye ziri fire extinguishers gye ziri ne fire alarms smoke detectors gye ziri fedde waliwo kyabadde agala otuwa simanyi oba alina kyaguddeko. Ekisookera ddala bannaffe bano abakugu mu miriro bagamba nti ene fire kitegeeza nti omuliro gwonna gubeera gwetaaga oxygen gwetaaga fuel ate gwetaaga heat kyekiri ebbugumu. Kakati bagamba nti ebintu bino eno olina okubyekengera nnyo ku kizimbe naye okusookera ddala tunuulire ekibuga Kampala pulaani yakyo kyenkana kati buli kizimbe kiriko restaurant mu kibuga kyenkana buli wamu waliwo essundiro ly'amafuta kyenkana buli wamu waliwo parking otunulya factors ezo zonna singa omuliro guba gukutte mu kibuga wakati ogulwanyisa kiyinza okuba ekyangu bw'ogattako n'akalipagano akabeera mu kibuga. Mbagambye nti amasundiro batandise okugagoba mu kibuga. That's very good. Babira mwasigade ndimu oli angambye nti mwasigade mulimu eri Kampala Road panza okujamu amasundiro waliwo essundiro ly'amafuta egano gonna bagagyeyo eriri mu maaso ga Uganda House eriri eri wansi eno waggulu ku Imperial Royal si Imperial Royal Imperial Hotel Grand Imperial waliwo eddala mu kibuga wakati nogenjogera agali no wansi ku bendi kikwanuka maybe ikayinza obanga bagagyeyo ekibuga ndwawo ukya confirm kakati bagamba yeah that is my faculty seragana kujogerako I traveled I walked that corridor every day pursuing my Bachelor of Arts degree in literature philosophy and religious education. Ayo ogio oginzi abange bakyali ekizimbe kyonna kiteeka okuba ne that is my faculty faculty yaffe emiriyo tegyatuuseeyo eri so close erinanyeewo naawo era bwe twambuka tubanga bagenda ku main building noweta booti noyingira faculty. That's the faculty of arts. Tonda yaziza bibiri. That's the faculty of arts. That's the faculty of arts. Kako kaluddewo nako tumugamba minister Janet Katamba yagambye nti ebimu bikaddiye naye byute y'ebimu bukadde bwabyo. Harvard University actually that's another debate nga bwekyatuwa omuliyongere gyetugulwanyisa twena wange w'amagezi should they recreate that building or we go ahead from 1939 we go to 2000. Kisinzira abayinginiya abagenda kikolako bali batya. No, I don't think we should keep that building. Kisigalewo bwe kityo. Nze ngamba tukiveeko.
bakikube ku ttaka kyolina okikuba ku ttaka Mutebi tomuwulidde naye ng'agamba balina okikuba ku ttaka ne bazaawo kyennyini kubanga kyekiri muwogo kyotegeeza nti tuzimbe ekirala ne structure ekiuke kubanga eyongere okutiisa. Okay, tunalaba ekinaavaayo kubanga era bulijjo tulaba abakungu akuba pulaani y'ekintu kyagenda okukola naye ogenda okulaba ng'omulimu guwedde nga kyafulumiza kyefaanaanyiriza ekiri wali eri. So mikwano ekizimbe kyonna kiteekeddwa okubaako ne escape routes. Escape routes zino bagamba nti zirina okuba nga ziyambako abantu singa omuliro gukwata nga bali mu kizimbe munda wawe basobola okuyita. Emmotoka ezigenda okujja okuzikiza omuliro guno singa ziba ziwambiddwa mu direction emu zirina kukola zitya okubanga zifuluma nazo obutafuna bulabe oba abantu abalimu munda. Fire alarms ne detectors Mwami Ssenkubuga azogeddeko nkulu nnyo ku kizimbe. Ate bagamba nti wabeerewo engeri ya emergency planning. Emergency planning eno gye boogerako bagamba nti erina okuba nga ennyonnyola bulungi nnyo ani avunaanyizibwa oba anaavunaanyizibwa ku muliro kikula ki singa gubeera gukoze ekigukutte. Awo tuli ku bizimbe binene. Akati waliwo wano eno ebyangungu bye batuwadde bagamba nti kikyamu nnyo okukuŋŋaanya enfuufu nemalako ekifo mumanyi okwera nekola entuumu bweti eyeeterawo kuba obstacle y'amaanyi nnyo mu kuzikiza omuliro mu byegendereze. Bagambye nti okutondawoko ku space waliwo omuntu apanga ekintu n'olabanga byonna biri squeezed biringanga kikati omuliro we gukwata kiba kyangu kino buli wamu ayagala kuzimbawo ekyo kizibu nno. Ettaka lyange ndimaleyo. Juzi wali oyogera kukulekawo ekkubo ne nkugamba nti ebyo bya myaka gya ddi. Ennaku zino omuntu azimba ennyumba paka ku kagundi akasembayo awali oluwanya amaleyo ki ettaka lye. Kakati bagamba nti ebintu ebyangu ebyokukwata omuliro biteekwa okwegenderezebwa. Abafumbira ku gaasi mumanyi okumuleka n'afuumuka. Sokoleke na wano mbabulirewo eno Department of Music, Dance and Drama. Kino tekiriyo ku university eye faculty ya Music, Dance and Drama. Anti laba bwe bufaanana bukola kine ku university bukola kine ku university seriously bugiswaza kati obo mu Harvard gye buli tebusobola kubaayo kati university n'ebyayo kati eyebusiira wali obusiisira lwaki bukolayo ki manye gamba abaana nti babukube bubwo Department of Music, ati oyo na art, Dance and Drama obo buyiya art lwakuba okulabya abaana bamaze nedda abaana baba bakulabika bulungi bambi laba Department of Music, Dance and Drama faculty zonna zizimbye ebizimbe ebipya awo ku mulwano senga kamera ekyuka bukyusi bweti oba wali administration empya ebizimbe biri kamera ekyuke mu katono waliwo bo balina ettaka abaana bazinina mu muddo yeyo department ya Music, Dance and Drama eweddeyo tonna kirala naye tulaga ekizimbe kirinaanyeewo kyo kikyali kipya n'ekirala kiri side eri nakyo kipya eno yekuba eriva ku main building ewakutte omuliro teribeera balinanye seneti awo department eswaza eyo Freedom Square around there teswaza kyerina ate ngeri kumpi ne main building tugiraba yeyakutte omuliro tekiswaza tubagamba nti ekyo kisoboka okukimenyawo eba ino ya social works eba ya waliwo faculty eri awo eri mabega kamera gyetunudde eri maaso nemabega waayo there is beauty, there is glamour, there is makerere sibula kigambo kimunyabo. Omuliro tugwekuume, omuliro tugwegendereze okutandikira ddala mu nnyumba ng'osula kebera wiring abafumbira ku gas mumwegenderezenga nnyo
obwo nabwo buzibu bulala. Nise nabwire ntule Busitema mu district ye Busia. Mukama Katonda akunjagalire. Agulayo fire extinguisher nkwegayiridde emu. Gulayo fire extinguisher waka ogiteeke mu company of course muliko kuba nazo naye awaka gulayo fire extinguisher emu ogiteekewo. When a fire breaks up obenga osobola okutandikira obaako wotandikira okulwanyisa ekizibu nnyo ekyo. Ekintu ekyo kiraba kiri expensive kuba baziservicing every year but it's a must. You must be with the firefighting equipment mu makaago. Ekirala mugula butoketi bwa 13 mugula bu extension bwa 10 obuzibu bwa UNBS si bwange mugula biki banange. Excuse me, you are putting your whole house at a risk. Mwami Senku kubango yaga kusaving 15 babigobe mu katale kati UNBS bwe kitu bwe kiyita onze bama nchiri ku mutindo. Mubere bulungi. Bye bye. Soul Television, Femunyo. Following the nationwide directive by